awo olwatuuka oba once upon a time munnanga akagero kengenda okugeera olunaku lwaleero kasibuka buvanjuba engeri nakugeera ku olwo nti ebisolo ebisinga edda byali byogera nakana akagero ka leero munnange mulimu ezzike lyali lyogera kaakati munnanga sikulwise edda ennyo waliyo ekyalo ekimu ezzike lyagera ne libba omwana ne limuteeka mu kisawo kyalyo kati bwe liba litambula ne lituukira mu maka agamu baali bajjula wabula mwalimu omukyala yali omu nga banna abalala abaali mu makomo bali bakyali mu musiri nga bagenze kulima munnange ezzike ne liyingira mu maka ne ligamba omukyala gwe lyali lisanzeemu ne limugamba bannange enjala enzita mpa ku mmere ndyeko omukazi ono n'aligamba zike gwe sobola kuwa mmere nga n'abantu beewange bakyali mu musiri tebanaba kulya emmere eriwo ntono ezzike ne ligamba omukazi waakiri mpaako emmere entono nja kuyimbiramu omukazi n'aligamba zike gwe ng'omanyi kuyimba luyimba ki tosobola kuyimba n'aligamba kale nyimbiramu enyimbiramu nabinyumi nja kuwa ku mmere jukira ezzike yali lyabba omwana nga liyita naye mu kisawo ezzike ne liwumuza ekisawo wansi ne ligamba ekisawo kyalyo kisawo kyange yimba sikulya kisawo kyange yimba sikulya munnange ekisawo nga kitandika kuyimba tukaba tugire mu majenjerege nyagoma na nyama ezinjerege lyange nyama ezinjerege mama kanzara njerege tata kanzara njerege ensi n'eggulu njerege nti yali nyangoma n'enyakato eryenga yenyamaizi oba gutwandiise n'amazzi munnange omukyala ne yeewuunya n'agamba zike gwe bulijjo omanyi okuyimba bw'oti oluyimba nga bulungi munnange omukyala oyo n'abegerako emmere wazzike n'alya ku mmere n'agamba weebale nnyo bambi enjala yabadde enzita ezzike ne likwata ekisawo kyalyo ne lyeyongerayo era ne litambula lituuka awalala mu maka amalala nga leero ate bafumbye ekimmere kiwunya na bulungi ate enjala egizeemu oliruma era ne lijja ne libagamba bannange enjala ennuma mumpe ku kyokulya era abantu ne balikira ne bagamba tusobola kuwa kyakulya nga tolina kyokoze okoze kitukwa emmere yaki ate munnange ebiseera byedda emmere yali nga kwegamba nga si ekintu kyozanyirazanyirako kuba enjala yali yagwa ekyeya nga nakyo kyasumbuwa abantu emmere yafwa munnange ezzike ne libagamba nja bateekerako oluyimba nja kubayimbiramu abantu bagamba atuyimbire nga lisitulako oluyimba nga ligamba kisawo kyali kisawo kyange yimba sikulya kisawo kyange yimba sikulya kisawo nga kitandika kuyimba tukaba tugire mu majenjerege nyangoma na nyakato njerege lyange nyama ezinjerege mama kanzara njerege tata kanzara njerege ensi n'eggulu njerege abantu nga beewuunya ezzike bagamba ezzike lino bannange nga balyayigirawo okuyimba nga baliwo emmere nga lirya nga lyeyagala kati munnange ezzike lyalikola ebyo naye nga amawulire gatambula nga bali abaabulibwako omwana ezzike lye litambula naye nga amawulire gabatuukako nti munnange waliyo ezzike litambula n'ekisawo nga liyimba bano abaabulibwako omwana nabo ne bajja nga balirondoola mpolampola munnange tilwalooli nga ezzike lituukira ate mu maka gennyini lyamalirira bya ne lituukira mu maka gennyini omwo lyali libbye omwana nga lituuka nga nannyinimu abadde asaze embuzi yaawo bali awo bagibaaga ezzike ne libagamba bannange enjala ennuma waakiri mumpe ku byenda by'embuzi ebyo emale galyaalyako kati jjukira abaali bakimanyi nti ezzike eryo lyali lirina omwana waabwe naye ng'ezzike eryo tusobola kumala galijjako omwana kifuba kuba lyalina amaanyi nga lisobola okubakuba mulamaani libatta kati ezzike ne baligamba tetusobola kuwa byenda nga tulina kyotukoledde ezzike ne libagamba nja kubayimbira
nze mmanyi okuyimba. Nabali gamba kwaye omanyi okuyimba tuyimbiremu. Munange Ezzike nga ligamba ekisawo kyalyo. Kisawo kyange yimba sikulya. Kisawo kyange yimba sikulya. Ekisawo nga kisuulako oluyimba. Tukaba tugenzere mu majenjerege nyangoma na nyakatu njerege yange nyama ezinjerege mama kanzara njerege tata kanzara njerege ensi neiguru njerege. Tata omwana nga awuliriza ng'aligamba Wazzike kimanyi luno oluyimba siruwulirangako, luno oluyimba lulungi nnyo wabula ate lusufu. Ezzike nga bali bwemmedde nga lyeyagala nga lirya ne baligamba okimanyi obudde bugenze, budde bwa kiro, obudde butandise okuwungeera. Lwaki tosuze wano enkeera n'okeera n'ogenda kuba obudde buzibye ate bambi otuyimbidde bulungi. Ezzike ne ligamba nabagambye nina ebirungi nga mubadde muneematirirako. Munange Ezzike nga terita kisawo ne balyalira obuliri ne bagamba weebake wano. Ezzike nga lyebaka. Baalabanga Ezzike litandise okufuluuta otwokugamba twali tulina. Ne bakwata ekisawo kino ne bajjamu omwana waabwe ne baliteeramu ebikere na wolovu gundi kugamba ne baliteekeramu buli kafunkunaali yenna mu kisawo kyalyo. Kati bwe lyakeera ku makya teryakebera kisawo. Lyakera bukeezi nga mwebale kunsuza nga likwata kisawo kyalyo nga lyeyongerayo. Litambula lituuka nga waliwo omukazi naye ayanise enswazi ali awo nga enswazi ali nnyingi ebiseera ebyo enswa nga zaali zigwa. Kati Ezzike ne lituuka nga lumba lyalina gali bubi. Ne lituula wansi ne ligamba omukazi bannange enjala ennuma mpa ku nswa nga tebanaba kuliwa. Ne litandika okwesenerako enswa nga bwe lirya bulitoole enswa bwe lirya. Omukazi n'aligamba munnange enswa z'oli mu kulya ezo ogenda zisasulira kuba zino enswa zatusumbuye okukwata. Ezzike ne ligamba nedda nno oli kunendagalirako niyo ngenda kuyimbira wano nawe osanyuke. Omukazi n'aligamba munnange butayimbe ng'olidde enswa zange ogenda kifuwa ng'okiza munda. Munnange Ezzike ng'aligamba akankuyimbire nga ligamba kisawo kyange yimba sikulya. Kisawo kyange yimba sikulya. Ekisawo nga bikere bye birimu nga bikola krrrr. Ligamba bannange kikino nekinirigamba kisawo kyange yimba sikulya. Kisawo kyange yimba sikulya. Maloboozi ga bikere gagava mu kisawo. Munnange Ezzike ne balikuba emiggo mizibu. Balikuba. Ezzike ne lidduka ne ligenda. Munnange nange awo nalabira ng'Ezzike balikubye ate ng'omwana naye baali bamununudde nga bamugye ku Zzike.